Abasawo bali ku ddaali lya nursing assistant mu district ya Kisoro Beweze nti bagenda kweddima okuwakanya ekya ministry y'abakozi ba government okulagira district ya Kisoro ebawummuze kubanga ekifo ekyo tekikyaliyo. Omusasi waffe Ssaalongo Charles Kauma Masembe kaatuwa ebisingawo. Abasawo abali ku ddaala lya nursing assistant abakunukiza mu kinaana kwetu wa district ya Kisoro abali bategese okwetekalakaasa bawabuddwa obutakikola kubanga ate bayinza okwesuula mu nnyanga okulabula kuno okukoleddwa akulira abakozi mu district eno Julie Bakobye bwabadde abasinkanye ku district okubategeeza kiki ekisobola okuddako singa bekalakaasa kubanga baalisubwa ate ebyo byonna ebiyinza okubaweebwa singa babanga bawummuziddwa bulungi. Okutuuka ku kino kiddiridde ebbaluwa eyawandiikibwa okuva mu ministry ya public service ng'etegeeza nga ekifo kya nursing assistant bwe kitakyayina mugaso gwonna mu district eno era nga gye buvuddewo katono bo ab'omuddwaliro ly'entebe ekkulu baali bamaze okubagoba ng'era omuwandiisi omukulu wa ministry eno yali abategeezezza nti bakiggyewo era nga abo abaali basobodde okwefaako ne basoma bagende baweebwe ebifo ebirala okusobola okubeera nti bayinza okujja mu kiti ekyobusawo. Kinajjukirwa mu 2014-15 ministry y'ebyobulamu yasalawo nga wabula abantu bano abaali ku ddaala lya nursing assistant okugenda okuddamu basome nti mu bbanga tono bagenda kubanga bayimirizibwa nga basabwa bagende bongereko amadaala oba si kyekyo bagenda kuwummula. Kaakano oluvannyuma lw'emyaka kumpi 7 basazeewo bawumuzibwe. Mukyala Julie Bakobye babadde abanyonyola abategeezezza nti bagenda kufuba nnyo okulaba nti bayinza okwogerako ne ministry y'abakozi okulaba nti basobola okubongezaayo waakiri omwaka gumu babeerenga beetegeka oba si kyekyo n'okuddayo okusoma n'akulira ebyobulamu mu disitulikiti eno. Dr. Mathias Rugolobi ategeezezza nti mutuufu abalumirirwa nti naye nabo bennyini tebeefaako kubanga ebbanga libadde ddene eryabaweebwa okulaba nti basobola okwefaako nga baddayo ne basoma. Kina kaakano yaddenga basaba gye bayise study leave oba okugenda okuddayo basome tekikyayina mugaso kubanga ne bwe babanga bazzeeyo omwaka ogumu nga gubadde gubaweereddwa mu bbanga eryo ojja kubanga tebalina bakusobola kufuluma okujjako batandike okumanya bo magezi ge bayinza okusala okulaba nti banaddamu kubanga abasawo oluvannyuma emyaka esatu kwe owa abasawo bano abatagadde kwatukizibwa mannya gaabwe bategeezezza nti kyekituufu ensonga eno baagimanya nenga mu budde bwabwe mu myaka gyabwe bagamba nti kizibu nnyo. Kulwakya Abasaka Omasembe wano ewa Kisoro. Kyaddaaki abakiise ku lukiiko lw'eggombolola Limited mu ssaza Mawogola mu disitulikiti y'e Ssembabule bamaze ne bayisa embalirira y'eggombolola eno ey'omwaka gw'ebyensimbi 2022-2023 nga yakwemeta obukadde 10. Embalirira eno ku mulundi oguwedde abakiise baagaana okugiyisa ng'abamu ku bo okuli abapya abana abaali baakalondebwa beekwasa nti baali tebasobola kwegatta ku bannaabwe kugiyisa nga bagamba nti byalimu munda mu mbalirira eyo n'ebigenda mu maaso baali tebabitegeera bulungi. Omulundi guno omulukiiko lutudde ku kizimbe kya Growers mu kibuga ky'Emitete nga lukubirizibwa Speaker Mond Ronadi abakiise bayisizza embalirira eno ya bukadde 10 wakati mu kutolotooma olw'ensako yaabwe eteekeddwamu nti ntono nnyo. Mu mbalirira eno essira liteekeddwa nnyo ku kukuuma ku kulima enguudo olwa kilomita 8 omu n'okusasula ensimbi ez'obupangisa bizimbe bakolera. Ensimbi eziteekeddwa mu mbalirira zisuubirwa okuva mu gavumenti ya wakati ne mu misolo egisoloozebwa. Speaker agambye nti kyetaagisa okwongera okwagazisa abantu okuwa emisolo kibayambeko okulaakulanya ekitundu kyabwe. Erabise ng'enyigiriza ennyo ba honorable councillors olw'ensonga nti allowances zaabwe zirabise nga ntono okusinziira ku kibadde basuubira naye nga allowances jjukire ziweebwa ba honorable councillors ziva mu local taxes ezisoloozebwa ku bantu muggo. Assessment zaalimu mu December kulaba butya bwe tuyinza okugyayo ssente nga tukwataganye ne ba technical ba councillors baazisuula muguluka ne bataaza ennyigira. Ku budde buno batulaga nti emisolo egiva mu bantu giteeberezebwa okubeera mu millions 3. Tulina bw'okiwakanya kuba tewalina batekiniko nga mukola assessment eyo. So nja kubasaba mu December assessment time bw'enaatuuka ba honorable councillors mwenyigiremu ate tugezeeko okwongera okumobilizing abantu bawe emisolo tulabike nga nammwe allowance oboolyawo evaayo ewera ate ne service zeyongere okubuna mu bantu. Mukansa era Speaker lidde munnakibiina ky'NRM era akiikirira abakadde Haji Khalidi Nsubuga bwe yali yagoba okumala kanso 2 nga tatuula ng'amulanga okwambala obubi bwe yajjira mu niigiina mu lutuula lwa kanso. Abakulira ebitongole ebirwanirira eddembe ly'abakyala mu disitulikiti y'e Mubende benyamivuula bazadde abasuuliridde abaana abawala. Omusasi waffe Ssebuufu Baana ba Kintu kaatuwa ebisingawo.
Ebitongole birwani yeddembe ly'abakyala mu disitulikiti y'e Mubende biraze okutya olw'abaana abawala abasuuliriddwa ennyo mu kitundu kino naddala okutuuka ku nsonga z'ettaka. Ndagire Juliet nga yakulya ekitongole kya Okubaka ategeezezza nti asanze obuzibu okwagazisa abazadde mu kitundu kino eky'e Mubende okubaako ne kye bawa naddala eri abaana abawala ekikwatagana ku ttaka ekintu ekiviiriddeko bangi okuviiramu awo. Annyonnyodde nti abazadde abasinga obungi mu disitulikiti eno ey'e Mubende bwe babeera bakola ebiraamo tebalowooza ku nsonga z'abaana bawala ekibaviirako okuviiramu awo ng'era ettaka lyonna baliraamira baana balenzi bokka olwo abawala ne babeera mu kubonaabona buli olukedde. Agasseeko nti kino kiremesezza enkulaakulana eri abaana abawala ne mu bitundu eby'enjawulo nti kubanga bano babeera tebalina bwa kuteeka pulojekiti zaabwe ez'enkulaakulana oluvannyuma lw'obutaweebwa ttaka bazadde baabwe nga babayisaamu amaaso era nga balina enkola enkadde ennyo ekitwala nti nno omwana omuwala tateekeddwa kubaako kintu kyonna kyafuna naddala ng'ettaka. Tugezezzaako nnyo kuba ffe bwe twogera ku mukyala tutwaliramu n'omwana naddala oba n'abaana naddala omwana ow'obuwala bw'otunuuliramu nti abaana ab'obuwala nabo tebafiibwako ate ng'ajjukira nti abo ab'obuwala era be bamaama b'enkya oba be bakyala b'enkya nti bw'otunuuliramu nti omwami bw'abeera ewaka agaba ebintu eby'obugagga era awo afuba nnyo okulaba nti omwana ow'obuwala tamuwa ttaka tamuwa kibanja ekibanja n'ettaka abiwa mwana muki mulenzi ekintu ekitali kituufu kubanga eddembe ly'obuntu liwa omwana ow'obuwala n'owobulenzi kyenkanyi eddembe lya kyenkanyi okufuna ettaka n'ebyobugagga ebirala. Sebuufu baana ba kintu CBSFM Mubende. Abakulembeze n'abakozi b'eggombolola ya Kalungululu mu disitulikiti y'e Kalungu bekokodde embeera gye bakoleramu emirimu bagambye nti yaakanyiga nnyo ne basaba gavumenti bakwatireko okumaliriza ekitebe ky'eggombolola. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffaru bino yabirina. Ng'oggyeeko ssentebe w'eggombolola eno Kiyimba Vincent n'akulira abakozi mu ggombolola eno Musoke Fred abalina woofiisi abakozi abasigadde balina kaaluumu kamu bonna mwe beenyiga okukola emirimu kyokka mu kisanja kye ekiwedde eyali ssentebe w'eggombolola eno eyakalungululo munna Democratic Party Kizito Joseph Leo yatandikawo enteekateeka ey'okuzimba ekitebe ky'eggombolola eno wanekaaliro era mu kiseera kino omulimu guno gutuuse ku bbiimu kyokka ssentebe w'eggombolola eno Kiyimba Vincent agamba tibasanze okusoomoozebwa okutagambika tebalina nsimbi zimaliriza kizimbe kino bwato musawo Kiyimba Vincent kwe kulajanda gavumenti n'abatuuze mu kitundu kino ekya Kalungululo babakwatireko bamalirize ekitebe ky'eggombolola eno bave mu kanyigo ke balimu. Embeera za ofiisi tuli mu kanyigo nti ogyeko chairman watula ne sub-county ne abasigadde abakozi basinga CDO abakozi bafabalala bonna webatuula tewali bali mu kaaluumu kamu ne kansu yaffe tuli wafunda wetuula wafunda nnyo kati abafunda tebasobozesa kukola mulimu mu butuufu bwawo kata ofiisi ezisinga abantu nga munaana batuula wantu wamu awo tewafunda nnyo. Ng'oggyeeko eggombolola eno eya Kalungululu etayina kitebe waliwo n'eggombolola endala mu disitulikiti y'e Kalungu ezitayina bitebe nga mu kiseera kino ziri mu bizimbe ebya Ssaabasajja Kabaka. Eggombolola zino kuliko ey'e Bukulula ssaako Town Council y'e Kyamuliibwa nga ne disitulikiti y'e Kalungu yennyini enkiiko zaayo eza kansol n'endala bakyazituuliza mu bizimbe bya Ssaabasajja. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Banabuddu bongedde amaanyi mu kugula emijoozi gy'emisinde gy'amazaalibwa g'omutanda egigenda okuddukibwa nga 3 omwezi ogw'omusanvu. Omuwanika wa ttiimu y'essaza Buddu Sega wa Sotiasi wa Segekenya aguze emijoozi gya 5,000 n'agigabira abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo mu ggombolola ya Mutuba 12 Kingo mu disitulikiti y'e Lwengo. N'abamu ku bantu abadde ku mbuga y'eggombolola eno y'e Kingo nabo baguze emijoozi egisukka 5,000. Ng'atongoza okutunda emijoozi gino n'okukwasa abakulembeze b'Obwakabaka emijoozi ku mukolo ogubadde ku mbuga y'eggombolola ya Mutuba 12 Kingo, omumyuka wa Pookino Mwalimu Kata Abdallah Kalule asabye abantu ba Kabaka beetabe mu nteekateeka eno egenderera okukuma abantu nga balamu. Yeebazizza Ssega wa Sotiasi olw'okuwagira emisinde gino n'ajjumbira n'enteekateeka zonna ez'Obwakabaka.
twagala okubiriza abantu babyeni mwina gye tuli kubera nga tuyitaba mu nteekateeka eno nga bwe tukimanyi obulungi ni Ssaabasajja Kabaka buli nteekateeka gy'avaayo nayo ebeera eyamba muntu waffe okubeera nga twejja mu nvuba z'embeera yonna etunyigiriza twagala okusiima abo bonna be waddeyo ne bagula obujoozi buno ate n'okwebaza abasobodde okugula obujoozi obwo njagala okubakubiriza nti era olunaku ngenda kuza omwezi ssatu kamaafe Ssaabasajja Kabaka bw'anaaba nga asimbula emisinde egyo naffe mu ngeri yemu tubeere nga tujettanira na buli bamu okubeera nga baddukira gye bali. Abakyala beteekerateekera okulonda obukulembeze bwabwe okutandikira wansi ku byalo. Abakulembeze baagala ofiisi z'abakyala ez'ebyalo zirowoozebweko ne ku by'ensako baleme kukolera nga bwereere. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior kaatuwa ebisingawo. Waliwo bassentebe ba LC esooka Bukoma Nsimbi Town Council betwogeddeko nabo okubadde Kiddusali, Kavule Nola wa Gayaza, Kiruta Muhammad Owachyangu n'abalala batukakasizza nti ofiisi ya LC esooka ekolagana butereevu ne n'abakyala abeera alondeddwa nga bw'atera okuyitibwa naye nga kyokka okusoomooza bwe kuli ate yo ofiisi ya n'abakyala oyo teriimu wadde ekikumi. Bano kati kye baagala akakiiko k'ebyokulonda kakwatagane ne gavumenti ndi bwe babeera bateekerateekera eggwanga ssente ze bateeka mu kulonda nga kuno era bazipulaningire kubeeka omutemwa okusobola okuyimirizawo woofiisi nga zino ddala enkulu ennyo ezisooka mu byalo. Olwo woofiisi zino naddala ey'abakyala zisobole okukola emirimu gyazo nga zeetengeredde. Bano bagambye tebasanga okukaluubirizibwa olw'akasente akatono ke bafuna nga LC esooka nga kyokka katunuuliddwa n'owoofiisi ya n'abakyala ng'ate kabeera kazze nga kassentebe wa kyalo. Bassentebe abo mu ngeri y'emu era si basanyufu na ngeri poliisi gy'ekolamu emirimu gyayo nga bagamba nti kati poliisi ensangi zino yawambye obuyinza bwa ssentebe nga poliisi esobola okugenda ku kyalo n'ekwata omutuuze nga ssentebe tategezeddwako. Ekintu bwa kye bagamba nti kityoboola woofiisi ezizaabwe era baagala kikome. Bukoma Nsimbi okuwandiika abakyala kubadde kwa kimpowooze ng'era ne mu nnaku zino ze baayongeddemu era abakyala tebajjumbidde bulungi ku lwa CBS FM ey'obujjajja n'atasingwa. Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukoma Nsimbi. Omusomo gw'ennaku ebbiri ogwategekeddwa abakulira munisipaali y'Entebbe nti ku ntereeza y'ebizimbe n'enguudo z'ekitundu yayisibwa mu mwaka 2022 gukomekereziddwa wakati mu kwemulugunya kw'abagenda okukosebwa. Omusasi waffe George William Kakooza kaatuwa ebisingawo. Omusomo guno ogwategekeddwa abakulira okuteekerateekera ekibuga Ntebe ku kitebe ekya Division B era nga gwetabiddwamu bakansala abakulira okulondoola ebyenkulaakulana mu Ntebe aba Municipal Development Forum awamu n'abakulembeze b'ebyalo ebibiri ekya Lugonjo Nakyogo awamu n'ekiwafu West. Kyokka ng'omusomo guno gye guggweredde nga bagusiimye wakati mu kuwanjagira abakulira ekibuga okusalira amagezi abantu baabwe abanaakosebwa. Naye kyendabawo challenge w'esinga okubeera abantu balina obufu obutonotono tebalina gafo ganene naye kati ogenda okwesiŋŋana nti ekkubo liyise ku muntu omuntu oyo kumpi yenna asaanyeewo. Amazima omuntu oyo yandibadde consideringibwa n'afunayo compensation n'anoonya wa wayinza okulaga. Kansala Sekikubo Mary, omusomo guno mulungi nnyo ate era ku saidi ezimu kale buli kimu kibeerako ekirungi n'ekibi. Abamu naddala nzimbye mu kkubo nzimbye mu ntobazi ajja kubeera affected era kijja munyiga. So omusomo nze nguwagidde nti mulungi naye nzikiriza nti abamu tebajja kulaba nti mulungi. Bw'abadde aggalawo omusomo guno Ssentebe wa Division B Richard Ssekyonda ategeezezza nti newankubadde ng'abantu bangi basuubira okukosebwa naye tekigaana kuteekerateekera kibuga nga bwe basalira abo abanaakosebwa amagezi. Agala okubeera ne Model Division vision y'ekyokulabirako mu Uganda yonna naye bwe twogera ku Model Division toyinza kukituukako nga tosoose kutunuulira bantu bano abateekateekera ekibuga ebya physical planning okukipulaningi physical planner twamuwa obuvunaanyizibwa aveeyo ne plan ku kino kye tuteekateeka mu Division B tugenda kiteeka tutya mu nkola era bandi be kigenda okukosa ate tugenda kikola tutya ne tuvaayo n'ekitundu kya Lugonjo Nakyogo n'ekiwafu West nga Model Area yaffe gye tugenda okutandika nayo enkulaakulana eno ejja naye ate tegoba bantu kulaakulana nyekitundu nga n'abantu baffe basigaddemu nga tetubagobye. Ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe.
Kanafene echo gema uli lopwa mitundu ya Uganda. Zedyo shwa msasi zinsubuga tunadinga nida.